We shall stand with you in the absence of your family head. Police kubya masasi mu bbanga ng'ekwata bavubuka bali mu kabinja katigomya banna Kampala. Omuwale yayanjulira ku bukojja agattiddwa. Nnyina atutte ebbaluwa endala ku okkerezi ya poliisi n'emukwata. Ky'okoze kino simanyi nti oli kisasula. Gona amalala mangi ge tugenda okutambula nago. Tugatandise ne munnamawulire Joseph Tamale Mirundi azikiddwa ku bijja by'abajjajjabe ku kyalo Kalagala ekisangibwa Kalisizo Town Council mu district ey'Ekyotera. Okuzika kwetabiddwako enkumi n'enkumi z'abantu abatendereza omukulu gwalese era basibiridde bamulekwa entanda okutambulira mu bufu bwe. Abakungu basibagenze mu bungi maka g'omugenzi Yohana Mirundi, kitaawe w'omugenzi Joseph Tamale Mirundi Siniya, ku kyalo Kalagala ekaliisizo okwetaba mu kumuziika. Ebyokwenda binywezeddwa nga basirikale aba buli kika babaddewo okutangira abakola effujjo n'obumenyi bw'amateeka. Agamu ku makubo gasaliddwako so nga n'abatunda ebyokulya n'okunywa mbabadde ku mudido. Omukungubazi omukulu abadde omumyuka wa president retired Major Jessica Lupera nga yakiikiridde President Museveni okwesaako ababaka ba Parliament, bannabitone, bannamawulire n'abantu ba bulijjo. Yadde okusooka enteekateeka yabadde ekoleddwa okusabira omubiri gwe tekisobosera ku ssaawa mukaaga, aboogezi ab'enjawulo batandise okusiima ebirungi byakoze. Abadde balowooza nti bo bwe batayogera kutambula ebirungi oba bwe banalagira emikutu gyabwe obutamwogerako nti ensi temanye. Okuba nti wano wemuli kitegeeza nti mwe mumanye ebirungi omukulu Tamale yabadde akolera ensi eno. Bamulekwa basiimye kitaabwe olw'omukwano gw'abalaze ne basaba gavumenti okubayamba okuzimba ekijjukizo ky'ekizimbe gagadde kitumibwe Mirundi Plaza. Vice President, nkusaba kyali kirooto kya taata afune legacy ajjukirwe ku kyalo kino. Nsaba omuteerewo Mirundi Plaza yeeyo tubojjukirirengako. Ebitawa awandiise bingi biri waka mu sitoowa, tujja biteeka mu layibulale ye abantu bajje nga babisomeko. Taata weebale byonna bye watukoledde. Taata emidumu gye agikoze bulungi era tumukubireko mu ngalo fenna. Ate mutabani w'omukulu John Tamale Mirundi yeebazizza bannayuganda olw'okwagala kitaabwe n'okusiima gavumenti olw'okubabeererawo. Your Excellency the Vice President, your government, the government for which you serve, has assisted Muzeyi. Muzeyi yemulabiridde mu bulwadde ne bwali nga tannalwala. We want you to take this message back to the President. I know you'll meet him and I request you humbly that you inform him that the family is appreciative of everything he has done for our father. Yebazizza Jeno Proskovia Narweiso olw'okubabeererawo newankubadde kitaabwe yali amwogerera ebisongovu. Afande Narweiso abadde Muzeyi abaddamu amwogerako si bulungi naye afande Narweiso okuva taata lwe yafa yarichinga n'atuyamba atusupportinze financially atukubidde n'amasimu. Ayogedde ku ebyo kitaabwe bye yasaba bamukolere ng'afudde era nti byonna babituukiriza okujjako okumuziika ng'ayimiridde mu ntaana. Yali asabye entaana bamuziike ng'ayimiridde ng'ayinako ka TV ng'alaba abayiseewo okujja. Ebintu ebyo tebisoboka mukimanyi nammwe. N'ebye yasabanga mulamu tubikoze. Ne bamaama abalala abataagala kwatuukiriza era nabo twabawa ssente, state yabawa ssente ne bakuma ennyimbe kye bali
Banamwandu okuli Juliet Tamale, Owesana ne Florence Namayanja w'Ekyengera batendereza babo olw'omukwano gw'abalaze ne beebaza ne President Museveni olw'okumujjanjaba. Mwami Tamale mirundi mwebaza olw'okunkuuma ebbanga lyonna. Mwebaza ebirungi byonna byakoze eri famire wamu n'abaana be. Nzaako okwebaza taata waffe pulezidenti w'eggwanga. Taata yonna gy'oli ne maama tubeebaza nnyo, tubeebaliza ddala. Ate era abaana mbagamba nti mugume, ekirungi ffe bamaama tusigaddewo. Kojja wa Tamale mirundi omulangira Ddiba Bwetunge yatuusiza obubaka bwa nnyina Mole Namatovo era ng'ategeezezza nti okuva obuto Tamale mirundi abadde mujagujago. Kale yali mwana gw'osobola okumisinga eddakiika entonnyo nga taliiwo. Era akikoze tumumisinga ffenna. Mpulira mwenna abali wano, palusi yammwe, emitima gyammwe, enkuba gye mukubamu tegikyakuba bulungi. Ono era ategeezezza nti ebbanga lyasigaza ku nsi tono n'alajanira President Museveni okugenda amulabeko banyumyemu. Ansabye okugamba Vice President nti mirundi yali mukwano gwa pulezidenti ng'omwana we era n'amukolera, asaba ng'akyali mulamu pulezidenti ayiteko wano amubuuzeeko. Mukulu wa Tamale mirundi John Sally ayanukudde abazibu banenya nti tebatuukiriza kiramo kya mugenzi eky'okumuziika ng'ayimiridde. Ffe abazaalibwa naye ffe tumanyi Tamale bw'abadde nga musajja asaagasaaga era tuyinza kutwala bintu bimu siriyasili. Ne bwe ba gavumenti eyinza kukkiriza kuziika muntu ng'ayimiridde, omutwe oguleke ebweru, tekyali tekisoboka. Nolwekyo abatunenya nti tetutuukiriza ekyo, twali tetusobola kukola kintu kya bugwenyufu bwekityo. Bannabyabufuzi okuli n'ab'oludda oluwabula gavumenti boogedde ku mirundi ne basiima omukululo gwalese. Twebaza Katonda nti ebitone byonna bye yawa Tamale mirundi tubirabyeko ate abikozesezza. Nyinza okugamba nti Tamale mirundi abadde library, osobola okugiyita video library, osobola okugiyita books library. Nga bw'oyagala akatabo ka komedi akayina, bw'oyagala akatabo k'ebyobufuzi akalina. Eyali avunaanyizibwa ku by'ensimbi maka g'obwa pulezidenti mu kiseera Tamale mirundi we yakolerayo, Lucy Nakyoba ayogedde ku Tamale mirundi ng'eyali omukozi omulungi. Tamale mirundi yali mukozi mulungi nnyo, yali mukozi ow'eggonjebwa era yakola emirimu gye bulungi nnyo era yasiimibwa nnyo pulezidenti Museveni. Kanzire ku baganda bange, muzeeyi afudde. It is a fact nti muzeeyi afudde. Mukuziika munnamawulire Joseph Tamale mirundi, Pulezidenti Museveni akiikiriddwa omumyuka we Retired Major Jessica Arupo. Atendereza emirimu gye yakolera eggwanga lye n'agumya famire nti tebajja kubalekerera. Mu balala abeetabye mu kuziika Joseph Tamale mirundi ye Minisita wa Microfinance Haji Haruna Kasolo, ono asaasidde ab'enganda n'eggwanga lyonna olw'okufiirwa omuntu ow'enkizo era nti mu kiseera we yabeerera ow'ebyamawulire bya President Museveni yeyamba nnyo ekitundu okumujjukiza ng'ebyo bye yali asuubiza. Ne pulezidenti bw'atambula mu kitundu kyammwe n'abaako by'asuubiza, wabeerako malayika erina okumujjukiza. Malayika eyo n'okuba ng'emuli kumpi. Kati ekiseera ekyo malayika yaffe yali Tamale mirundi. Agambye nti Tamale mirundi abadde wankizo ne mu kulwanyisa bayise ba mafiya abafere abalwanyisa abantu ababeerako we batuuka mu gavumenti. Kakati ba mafiya nga bakuguddeko kiyifuyifu, abantu bayinza okulowooza nti bakwogerako bituufu. Tamale mirundi abadde muwolereza w'abantu obibalanga obwemage. Nga bw'ogenda n'omunnyonnyola kakati y'ensonga bw'azanja ku leediyo ne ku TV, ogenda okulaba nga bamafiya bakudduseeko nga bagamba nti baatutegedde katukozese approach endala. Asabye bakozesa omukisa ogw'okukola oluguudo lwamutukula Masaka bakole ekitundu kya kilomita 3 okutuuka ku kyalo Kalagale wazalibwa Tamale mirundi ng'akabonero ak'okumujjukira. To tarmac that stretch from Kalisizo at least
2-3 kilometers along this road, 2-3 kilometers, because it is within that. That provision. Frank Gashumba yogede ku mirundi nga atazikawo kyokka n'asomoza gavumenti okusiima ng'abantu nga bakyali balamu. Muyige okusiima abantu nga bakyali balamu. Julira. Manyi nvudde ku layini ya taata. These are the facts. Mirundi yampa ekiramo ekyokwogera bye bino. Mirundi afuda kokulima. Onera alabudde mulekwa Joseph Tamale Mirundi Junior okukendeza ku pokopoko kubanga kati abadde amuwolereza agenze. Abadde akuwakanira agenze. Ekyo njalo kikola ki? Okimanye. Kati linnya ku break. Waliwo waleta sola kukubajeeko lw'okuba Tamale akola ki? Waali. Muto wa President Toyota Nwajira nga yakiikiridde omuduumizi w'eggye lya UPDF General Muhoozi Kainerugaba atendereza mirundi era n'asaba abaana basigale ku mazima. Musigale ku mulamwa gwa Tamale, mwogere ebintu ebibazimba Tamale ebyabadde ayogera. Njagala bakakasa Tamale abadde musajja mwogezi wa mazima. Ono akubagizza ab'enganda n'obukadde 10 minisita w'abavubuka Balam Balugahara nga yasomye obubaka bwa minisita w'ensonga z'obwa pulezidenti Mili Babalanda atendereza mirundi ng'omusajja abadde omugezi alemera ku nsonga era n'amwebaza olw'okulwanirira abantu ba bulijjo n'okwagala pulezidenti Museveni. Mukyala Babalanda agambye nti Tamale abadde musajja mugezi nnyo nti ye abadde ayagala pulezidenti. Ate n'atakoma kwagala pulezidenti n'ayagala n'omwana we nga era ye agamba ekintu kimu. Tuina stand by generator. Ono oluvannyuma yiso myuka wa President Retired Major Jessica Lupo abadde omukungubazi omukulu era nga yakiikiridde pulezidenti n'atuusa obubaka bwe bw'okusaasira eri ab'enganda olw'okufiirwa omusajja abadde ow'amaanyi era abadde ayagala ensi ye. I extend heartfelt condolences to the bereaved family and the entire country. Tamale Mirundi had become a household name because of his brave and truthful commentary on current affairs in the country and abroad. Amutendereza olw'okulwanyisa ebikolwa eby'obuli bw'enguzi n'okulaba ng'abantu ba bulijjo mbafuna obwenkanya. Asaasidde abaana ne famire yonna n'abagumya nti NRM kika kinene era kyetegefu okuyimirira nabo okutwala mu maaso omukululo gwa kitaabwe. In this hour of grief, I want you to know that the NRM is a big clan. We shall stand with you in the absence of your family head and breadwinner. Ono abasuubiza okutuusa okusaba kwabwe eri President Museveni okw'okubasisinkana oluvannyuma kwasiza abooluganda amabugo ga bukadde 10 agavudde wa President Museveni. Ku ssaawa 8:02 gwa mirundi gugalamiziddwa ku bijja bya bajjajjaabe wakati mu miranga n'okwazirana. John Bosco Mulyowa ne Kizabbo ne bye bakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV. Mukama entaana eno tugitukuza era tugibika. Mu mawulire amalala, poliisi ekubye amasasi mu bbanga n'ekwata n'abavubuka babiri abagambibwa okuba ekitundu ku kabinja akatigomya bannakampala. Bano babakwatidde kasangati gye babadde beekukumye era batute poliisi gye bateeka ebise. Amasasi ganyose kasangati nga abasirikale b'ekitongole ki Crime Intelligence Katwe ekidumirwa Ismail Senno no bakwata abavubuka babiri okuli Sejemba Jamil ne Sencha Ali. Bano kigambibwa nti be bamu ku kabinja k'abavubuka ababadde beefuddemu mu kutemula bannakampala era kitegeerekese nti be bamu ku abo omukaaga abaakwatibwa poliisi y'e Katwe ku Lwokubiri ne bagitwala e Bulenga gye baali batereka ebise. Bano poliisi yabakwatira bunamwaya gye baali bagenze okubba horra babiri ku bo ne beesimatula ne badduka era nga basudde enkesi okutuusa lwe babakwatidde kasangati emisana babazizayo mu bifo gye batereka ebisi bye bakozesa era nga batute poliisi mu bibira gye babadde batereka amajambiya n'ebirala. Zirwa biri mukano gendo tulage jangu Ziba ne sitema. Tokola ki? Kati bino bimwashura wano watemu abijjawo. Eh? Mbande sikola bulikana ko. Mwo kyesoro kola mu mulimo nga gumo bano obutakola mu wano. Mulimo ki? Ogwo kubba. Mbera na jambia.
nebimenya sente ensonge nkulu kati bwezibulamu Abatuuze basaba ab'ebyokwerinda okwongera okufuza abasuza ku tebuukye kuba waliwo ne bannaabwe be batemaatema ne babaleka nga bali ku njegwe yeegoza kufa. Bwe batuuka kumpi ne piki ye ne bagipuusha. Bwe yajja ye jambiya bwati. Ffe twali tetumanyi nga yina ne jambiya kubanga ffe twajja nga tudduka tumukwate. N'ekyo jambiya nga agenda tutema. Nitugwa naayitawo. Kigambibwa nti bano babadde bajojobya abantu mu bitundu okuli Mityana, Masaka, Kawempe, Bunamwaya, Nsangi ne Bulenga. Otalo tulina n'abalanto tusongeryemu kuleeta bapangisa olw'abasente ne bayingira nga tebabanjudde ku ATC. Bino bibereddewo nga ku Lwokutaano abasirikale aba Crime Intelligence basalako ekizimbe kya Cornerstone mu Kampala ne banunula TV abavubuka bano ze baze babba ne batunda nga swa 250 era nga zaatwalibwa ku poliisi ey'e Katwe. Martin Chiza yakusakidde kulire lino ku Rabukede TV. Ebyamaama nkuba kyeyo gwe twakulaga mu mawulire gaffe ng'ono akukuluma lwa muwala we okwanjulira ku bukojja wiiki ewedde azzeemu n'akwatibwa poliisi. Ono abadde agenze ku ekereziya ya Yezu Kabaka okutwalayo ekiwandiiko ekirala ekiyimiriza embaga ya muwala we. Yo embaga egenze mu maaso. Mu mawulire agataliiko nfufu ku Sande wiiki ewedde twakulaga emboozi Maama Nakibuka Harriet ng'ono nkuba kyeyeebungereza bwe yagenda n'ekiwandiiko kya kkooti ekiyimiriza okwanjula kwa muwala we Caroline Nassolo okwali kugenda mu maaso ng'agamba kwategekebwa ku bukojja ekimenya ennono. Kati kutuuka okwanjula omwana ngamba nga mugamba omwana tayanjulira ku bukojja tuli Baganda. Okiwulira nze ne famire yange tikuli na muntu n'omu alesa akombozeza abantu bonna bonna abali ku mukolo ogwo tekuli ya famire senga wabicupuli tata wabicupuli. Kyokono ne be yali nabo babalemesa okuyingira awali omukolo ekyamutabula n'alangira abali ku mukolo ogwo ne bannadini. Tuli mu nnono tuli ku Buganda omwana okojja owomwana ayanjuza otya omwana nga famire y'abaana gyebali. Yalabula muwala we nti talifuna mirembe mu bufumbo bwagenzeemu okujjako nga mwetonde ne wankubadde Nassolo mukwanukula yategeeza nti nyina yalemererwa okutaputa ekiwandiiko kya kkooti olw'obutamanya kusoma Lungereza. Kuba kati yeetamanyi Luzungu era ebyo yagamba twanyomye ekiragi. Mwoyo wange kutegeeza kalo. Kalo nkulayirira nti nejogeza okufumbirwa bicupuli. Kati olunaku olw'eggulo ku Ekleziya ya Yesu Kabaka mu Kampala Nassolo ne mwana munne Vincent Ssempijja baagattiddwa mu bufumbo obutukuvu nga Reverend Father Robert Joseph okuva Enebbi ye yakulembeddemu. Ngayigiriza yakubiriza abafumbo okwagalana n'okuwangana ekitiibwa mu bufumbo bwabwe busobola okuwangala. Era yasabye abafumbo okwewala ebiyinza okwawula n'abajjukiza nti Katonda kyagase tewali alikyawukanya. Is effective when it arouses faith. Even now, our marriage, you are married, our daughter is here. This wedding will be just like a temple for a drama. Bakira ebigenda mu maaso maama ne ssenga babirabira bweru wa Kereziya era wayise akaseera katono ne bakwatibwa abasirikale okuva ku poliisi ya CPS ne babatwala. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owesigyire ategeezezza nti Nakibuka ne bane bakwatiddwa olw'okugezaako okutaataaganya okusaba okubadde kugenda mu maaso. Abadde ataataaganya okusaba okubadde kugenda mu maaso ku chachi ya Christ the King. Maama wa Nakibuka ne jjajja w'omugole ababadde bakwatiddwa oluvannyuma lw'okuyimbulwa banyonyodde ennaku gye balimu ne bakiikira muwala waabwe ensingo olw'okubeesulu bapa. Kyokka nga muwala wange apangisizza abasirikale bankwate. Yii mwana wange ky'okoze kino simanyi nti oli kisasula.
Okusinziira ku Nakibuuka, bonna abaleeteddwa nga bazadde ku mukolo gwa muwala waabwe bapangise era ne bamulabula nti abamuyinula bandibanga beenoonyeza byabwe. Nabadde njagala kulaga baana abo nti balinawa waabwe abeewaabwe we bali naye nga sinoonya byanfuna. Nze nafuna dda nakola dda nenfuna emyange naye kati bano banoonya byabwe mwenoonyeza byammwe. Senga wa Nassolo nga ye Nakasolo Robina naye aliko byalambuludde bagamba nti babadde bazze kuwa Kereziya kiwandiiko so si kutabula mukolo gwa kugata. Twagala bwenkanya muwala wange alaajana lwakuba nti abayanjudde omwana we kibe batuufu. Ronald Kasasa yakusakidde kulira lino ku Rabukede TV. Ku nsonga z'omukolo ogwo munnaffe wensabira nkuwummuzeemu tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri mulimu gano. Linda abasima tuko okubumbulukwa kwa Kasasira ekiteezi beetabye mu kusaba Kisaka n'abasaba okwekwasa Katonda. Twongera okubakuutira n'okubajjukiza nti ekika kyo oba ennono yo si sitaani, n'olwekyo temubitiisa abaana bammwe. Mutwalenga obudde mubibayigirize babitegeere, kubanga bwe munaayigirize abaana bano abajja oba omulembe guno omuto lwe tunaazimba Obuganda obw'enkya. Tetwagala kuzimba Buganda bulimu baana batamanyi nnono yaabwe. N'olwekyo tujjukirenga nnyo abaana baffe okubaleeta mu nsonga ezikwatagana n'ekika kyaffe. Kitundu kyakubiri ekyamawuli agataliiko nfufu tugatandise n'abazzukulu ba Tonda bayise olukiiko olw'amangu okusobola okutaasa amasiro g'Obwakabaka aga Tonda agasangibwa Nkunyi, Bukunyi, Busombo, Mpigi, Mawokota. Kakati bano balabudde olubadde n'olutandise olukiiko nga olubiri n'olutandise okutundibwa abaaweebwa obuvunaanyizibwa okusobola okulukulaakulanya. Abekika kimambe nangira mutuba gwa Nkunyi, Bukunyi, Busomba, Mpigi, Mawokota abava mu Luserwa Kabakatonda abasinkanye mu lukiiko luyitiddwa okutaasa n'okukuuma amasiro n'ebifo ebyenkizo ebyobujjajjaabwe bannakigwanyizibwa beesomye okusaanyaawo. Bano okuli Misanvu Ahmed jjajja w'omutuba gwa Nkunyi, Bukunyi, Busomba, yingini ya Tonda Deogratia ssentebe w'akakiiko akateekebwa okunoonyereza ku mivuyo y'okuttaka lino n'abalala benyamidde olw'abakulembeze abaaweebwa obuvunaanyizibwa okukuuma obutaka bwabwe okulina amasiro ga Kabakatonda ate okukakana ku ttaka lino okutudde ebifo by'obuwangwa ebyenkizo ng'olusozi lwa Tonda okwagala okulitunda. Ettaka lino lya Ssekibumba Mmayiro oyo oluganya muwuliddeko wa Ssekibumba mwe tuva naye wa muzzukulu wa Nkunyi. Ogenda okwesanga ng'ettaka liri kaviyati nga 8 ebyumba yatundibwatundibwa dda mungambe zuri wa Yesu kulipo na abatuze kuna bakula dogo somba wanene wa marayo bagama nti takali yawe mukusoka lyali welako yika 17 mwe monga kati wasigaddewo yika 30 era balumiriza omutaka kiwanuka beka na mjunga Nkunyi sente bwero sesoka mu kitundu ne katikiro w'omutuba gwa Nkunyi Paul Kakumba jagwe okwenyigira mivuyo gino jaja fesera utu mbyajiga na masa akimanye kasanye era kutaka ne barwa tetuina asayiningako jaja nge Kakumba jagwe waliwo ekigende kasanje ky'otomanyi. Abalangira n'abambejja abadde abakawo beerayiridde obutabaako gwabikkirira ku kikwata ku butaka bwabwe era ne bawa amagezi abadde bakolagana n'omutaka waabwe okwanguwa bamubanja essente ze bamuwa kubanga ettaka lino teritundibwa. Iika z'abiri zaaki ng'ate sente zaakola ki zaweebwayo. Omutaka yali ku poliisi nga balyo meyoloya we n'ajja n'akubira mu kasesimu n'amugamba looya amusabye obukadde bubiri basibe omusango abasajja bano baani abaali batunda ettaka abeebutawuka abakulu bennyini abakulira empya zaffe baatuyitamu era baatunda
na ye nga tusaba obuyambi. Bana ensonga zonna babadde bazitunuuliza abatwala nga bakulembeddwamu Omutaka Kiwanuka Baker Namujunga, Muyinda Nkunyi ne Katikkiro we Kukumba Jagwe, wabula nga ye Omutaka Namujunga tabaddewo nga yabalekedde obuwandiike obubategeeza nga bw'alina obuvunaanyizibwa bw'ekika obulala bwagenzeeko era n'alekawo Katikkiro we atangazza ku bibwogerwako. Abyesamudde n'asaba balina obukakafu nti beekobaana mu mivuyo gino okubuleeta. Nzisiita kikumi kyammwe eyakimpa nga akimpadde ekigemuseneko emikono njagala yimpe. Abazzukulu beewuunyizza eky'omutaka waabwe okubasuulirira newankubadde nga olukiiko olutudde wabeera ku masiro ga Katonda. Tutuuse wano nga twamuwandiikira amabaluwa ayite olukiiko lw'abazzukulu be mwenna abali wano. Amabaluwa twamuwandiikira okuva mwezi ogw'omukaaga nga tagaddamu. N'olwekyo nkubiriza abafamire eno batuule wamu bakkaanye babere ng'abantu basobola okufuna ettaka lyabwe aba oba okusasulwa. Senfuma Josephine Senti yakusakidde gwino okulabukedde TV. Atakulira KCCA Dorothy Kisaka ono asabye abantu abakyali mu bifo ebyobulaba ekiteezi okubyamuka obunnambiro nti bagende mu weema ezassibwawo okutaasa obulamu. Bino abyogedde nga yeetabye mu kusaba okubadde mu weema awabudamizibwa abakosebwa enjege y'okubumbulukuka kwa kasasiro. Misa ku ludda olw'abakatoliki ekulembeddwa mu Faaza Charles Ssuuna owa Kitaguba Parish nga yeetabiddwamu n'akulira KCCA Dr. Dorothy Kisaka n'abakozi ba KCCA abalala, bakansala okuva e Kasangati nga bakulembeddwamu Mayor Tom Muwonge n'aba Red Cross. Father Ssuuna mu kubuulira asabye abantu okwekwasa Katonda mu buli kimu. Kubanga Katonda asobola okukola byonna ebyo bye tulowooza nti bizibu mu bulamu bw'abantu, mu bulamu bwaffe. Bawaddeyo n'akaseera okusabira abaalusula mu akaba. Ssaka oluvudde mu misa eno n'agenda mu weema y'abakulisitaayo ba kiteezi kya Kyovu Uganda ng'eno okusaba kulembeddwamu omusumba Kyeyune Jojo Wiyamo. Kyeyune mu kubuulira asabye abantu okuyiga olulimi lw'ebyo ebitayogera ng'abikozesa bulungi. Mbatana yenga abawetiye bakyagenda maso n'okuyikula okulaba oba banazula emirambo emirala. Wenjogera sande asatu mbatana bakyabuze. Naye asabye abakyesigiriza mu bifo ebyobulabe okuvaayo badde mu weema. Bulega Steven yakusakidde gwino okulabukedde TV. Omwami wa Kabaka atwala essaza lye Kyaddondo Kaggo Ahmed Magandazi atendereza essomero lya Good Times Infant School e Kawala olw'omulimu amatendo gwe bakoze okubangula abayizi n'okubayigiriza okukuuma obulungi obutonde bw'ensi. Akiikiriddwa Asadu Kirabira, ssentebe w'ekibiina ekitaba bannannyini masomero ku mukolo abayizi kubavuganyiriza omukwolesa era nga kibadde kiyitirivu. Kibadde kijjo biko Good Times Infant School e Kawala abayizi bwe badde basindana mu kwolesa ebitone ku mulamwa ogugamba nti okukuuma obutonde bw'ensi buvunaanyizibwa bwange. Abayizi ba nnassale be basoose okukontana nga muno mubaddemu okuyimba ennyimba eziyigiriza okukuuma obutonde bw'ensi, ebitontome, okuzannya emizannyo n'ebitone ebirala ng'empaka zigenza okugwa nga middle class west eziwangudde n'obubonero 34. Ono Gerard Makambo w'ebyenjigiriza mu KCCA Lubaga atendereza abatwala essomero lino olw'okutendeka obulungi abayizi. Obuvunaanyizibwa bwe bakoze n'okugonjola abaana n'okuteeka mu baana empisa ey'okubeera ab'obuvunaanyizibwa eri eggwanga. Oluvannyuma lw'omutendera gwa nnassale wazzeewo empaka za pulayimale nga nawo boolesezza ebitone mu byamawulire ebyobuwangwa n'ebikwata ku butonde bw'ensi n'okukuba ebivuga. Conception.
production of waste at the memory population affects the environment. But then I don't care what it is. Zigenzo okugwanga ekibiina ky'omukaga kiwangudde n'obubonero 48 era wano abayizi bakwasiddwa ekikopo. Munnabyanyigiza Harriet Ssenkaali asiimye ab'essomero lya Good Times olw'omulimu gwe bakoze okubangula abayizi mu kukuuma obutonde bw'ensi n'asaba abazadde okutwala kino mu maaso. I can assure you, Minister of Education and Sports recognizes the work of educating the children of the nation. Geoffrey Kulubi atula ku lukiiko olufuzi olw'essomero naye asiimye abaliddukanya olw'okufulumya omuyizi ajjudde. Kale njagala obakubiriza ogatta eddoboozi lyange ku ddoboozi lw'eddo abaana ba Good Times. Obutonde bw'ensi ena tubwetaaga. Principal w'essomero era nga yamyuka Kaggo Ronald Mpagi ayogedde ebibakuumidde ku ntikko omulina okusitula ebitone by'abayizi. We have ensured unrivaled and enviable academic standard as reflected progressively in peer results. Ayogedde ne ku muyizi waabwe yawangula omudaali gwa zaabu mu mpaka z'okuwuga e Dubai n'asiima abazadde olw'obuwagizi. The case in point is of St. Peter Jeremiah P6 South, who represented our school and the country in Dubai Open Swimming Championship, where he won a gold medal in the 50 meters. Asad Kirabira nga yasomye obubaka bwa Kaggo atendereza ab'essomero lino olw'omulimu ogw'ettendo gwe bakoze n'asiima n'abasabidde Ssaabasajja okusooka. Era antumye okubategeeza nti mwebale kusabira Ssaabasajja Kabaka okomawo okwabo obwabobwe era mwongere okumusabira Mukama amususe. David Tamale yakusekedde gwino ku Labukede TV. Ate kiyitiridde ku kasozi Kololo essomero lya City High School Kololo libadde lijaguza okuweza emyaka 6 bukyanga litandikibwawo. Embutu n'emizira byefuze essomero lya City High School Kololo ng'abayizi boolesa ebitone omubadde okuyimba okuzina amazina g'ekinnansi. Bayimbye n'oluyimba olusuuta essomero lyabwe olw'ebirungi bye lituuseeko mu myaka 6 gye libaddewo mu nsiika y'ebyenjigiriza nga lifulumizza abantu abavunaanyizibwa bangi omuli bayinginiya, bannamateeka, abasomesa, bannamawulire n'abalala. Eno abayizi era boolesezza ebintu eby'enjawulo bye bakoze mu kalikyulamu empya omuli abakola amasannyalaze, ababumba ebintu eby'enjawulo n'abakola ebintu mu nsigo za ovakedo. Era akulira essomero Maria Goletti Weeraga agambye nti amasomero ga gavumenti engabo gajulumizza mannyo. Ekisooka tubeera n'abasomesa abatendeke, tosobola kugamba nti oyingira gavumenti nga toli mutendeke. Atubeera n'enkola ennungamu, tubeera ne basupervisa ngabo bakambaffe mulabi aba KCCA. Weeraga yeebazizza Katonda olw'ebirungi bye batuuseeko mu myaka 6 n'abantu ab'enjawulo abayise emikono gyabwe. Tulina bammemba palamenti 11, tulina economist bangi, bamedical doctors bangi, tulina baloya abawerako. Omukolo guno gusitudde ebikonge eby'enjawulo mbadde abakulira amasomero ga gavumenti mu Kampala akulira ekitongole kya KCCA Dorothy Kisaka nga yabadde omugenyi omukulu mu bubaka bwatisse omulambuzi w'amasomero ga KCCA Juma James asiimye akulira essomero lino olw'obuyiiya. This is a milestone and we as an authority we appreciate that a great deal. Ku mukolo Weeraga alopedde Kisaka bannakigwanyizi abeesomye okubba ettaka ly'essomero n'asaba okuyambibwa lizimbibweko ekikomera. Essomero lyatalikira ku ttaka nga liweza eka nga 20, over 20 acres. Naye kati wenjogerera tusigadde ku acres 7. Naffe libeera likirivu.
so twetaaga amangu ddala okulaba nti essomero tuteekako ekikomera ate ekigumu abaana abaasomerako ano abakyala abaami abawala bonna tumujje tuzimba essomero lyaffe twagala oddesaako ekikomera olw'ensonga nti kyetaagisa. Omukolo guno gwetabiddwako Ssaabawandiisi Hajjat Nabukeera Kabuye akulira Nabisunsa Girls owa Kololo SS Edward Kanoonya nga mububaka bwabwe obusomeddwa Hajjat Nabukeera basiimye weeraga olw'obumalirivu. Twebaza abasomesa baffe, essomero terisobola kuyimirirawo myaka gino gyonna ng'abasomesa tebakoze mulimu gwabwe. Oluvannyuma baguddewo ekizimbe okuli woofiisi y'omukulu w'essomero era weeraga abalaze ebimu ku bikopo we bazze bawangula mu mpaka ze bazze beetabamu. James Magala yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV. Nga tunaatera okufundikira agataliiko nfuufu, abaami abafumbo mu kkanisa ya All Saints Bulamu bano bakakasizza bakuzizza olunaku lwabwe nga luno lutambulidde ku mulamwa ogw'abaami okukuuma amaka amalungi nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Abaami abafumbo mu kkanisa eya All Saints Bulamu bakuzizza olunaku lwabwe nga luno lutambulidde ku mulamwa ogw'abaami okukuuma amaka amalungi nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Okusaba kukulembeddwamu omubuulizi Abraham Kalanzi ng'ayambibwako Ssaabadinkoni Mike Serwanga ng'omubuulizi Kalanzi asabye abaami okugumiikiriza n'okukuuma bakyala baabwe. Omusajja afaana nga Kristo, omusajja omugumiikiriza ng'obaolyo Kristo bwe yagumiikiriza ekkanisa, omusajja yeewaayo ku mukyala we ng'amugumiikiriza ng'amwagala. Eri abakyala bakutidde okuwa abaami baabwe ekitiibwa era basiime ekitono abaami kye bassa ku mmeeza n'okweyisa obulungi maaso g'abaana basobole okufuna ekyokulabirako. Olunaku luno tulabye omukyala alina okugonda maaso ga mwami we, omusajja nga aweewayo ku lw'omukyala we n'omukyala ng'agonda ku lw'omwami we. Ye Ssaabadinkoni Mike Serwanga ayozaayozezza bataata olw'okutuuka ku lunaku luno n'abasaba okuwagala ennyo bakyala baabwe era beewala okulabankana ekiviiriddeko amaka mangi okusasika. Waliwo abaliisa bannaabwe ekigambo okwagala okwagala yeggwe siiti mutima mukama yebazu ng'amwagaza bigambo byokka byokka byakola ki byafubutuka afubutuka ebigambo 1.5 mu ddakiika 2 naye ebikolwa akola katini. Akulira abaami abafumbo mu busumba buno Katumba Benon alambuludde ku nteekateeka gye balina ey'okuzimba ekizimbe ku ssomero lya Kiwawu SS. Abdu Muonge yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV. Integration and in the future a political federation. Your Excellency, allow me to thank all these media houses that have been promoting these games. Your Excellency, permit me to thank you for championing the East African integration. His Excellency the President, you want to see you! One goal! May we all rise up for the anthem! Mpira ugude mizani jina watiki sababu kedia bakubye Benjamin Nkape ya Tanzania kukolo bide kukwede Renga Musi College ni watiki sababu mizani jino. Mizani jomu wakaguno jamundu gwabine mugumunga abaizi bafuganya mizani kumi na hivi linga Uganda ya wangu lijomu wakoguede Rwanda. Emipiira gy'amasaza ga Buganda gizzeemu okuzannyibwa olwaleero mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo ng'ogwa Buddu ne Butambala teguwedde e Masaka. Omupiira gwa Buddu ne Butambala mu kisaawe ekito. Kakachaka ni nse rabye gole nse jirabye so simanye kati buli arabye ya salionze ngo mukulembeze sinza kula conclusion ne buli muntu arabye eke tadabu va mu mbere nse chikoze echi nse chi mukubiriza bukubiriza mwena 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 banabuddu mwena mwena je muri ompira sente
Semunyiga, mtukochi bichi, mwabazanyi bichi. Emipira emidala egizannyiddwa mu kibinja kino ekisooka kya Ddondo eremaganye ne Bugerere ku ggoolo emu ku emu. Ng'ate Buluuli ne Bulemeezi guwedde ku ggoolo 2-2. Abadala abazannya Kyaggwe ekubiddwa Ssingo ku ggoolo emu ku Bwerere, Busujju ne Busiro guwedde ku ggoolo emu ku emu. Kabula ekubye Buvuma ku ggoolo 2-1, Kkooki ne Gomba guwedde ku ggoolo emu ku emu. Ng'ogwamawagula ne Buweekula nagwo teguwedde. Buluuli ekulembedde ekibinja ekisooka n'obubonero 13 Buddu 11, nga Ssingo ekulembedde ekibinja ekyokubiri n'obubonero 17 Buweekula 12, nga Kabula ekulembedde ekyokusatu n'obubonero 16. Emisinde mu bunabyalo egya Makerere Run gikomekerezeddwa leero e Makerere. Emisinde gy'omwaka guno egya Makerere Run gibadde gya mulundi gwakuna nga amyuka Sipiika wa Paalamenti Right Honourable Thomas Tayebwa yabadde omuddusi omukulu nga batandikidde ku Freedom Square ku ssettendekero e Makerere. Abaddusi bavuganyiza mbiro za kilomita 3, 5, 10, 12 okwetoloola ebitundu bya Kampala eby'enjawulo. Emisinde gya kilomita 2 giwangudwa Ezekiel Musana, egya kilomita 10 giwangudwa Venensia Kadungo naliko obulemu, nga te Patrick Labe giwangudde egya kilomita 5. Egya kilomita 3 nga baliko obulemu abaddukira mu Bugaali basinze kugyettanira giwangudwa Lawrence Lumisa nga bonna bambaziddwa emidaali. Amyuka Kyasala wa Makerere University Barnabas Nawangwe asiimye abantu abajjumbidde emisinde gino. Tuli basanyufu nti abantu baze mu bungi, abaana baffe abasomerako wano n'emikono gyaffe egya Makerere University baze mu bungi. Emisinde gino girina ekigendererwa eky'okusonda ensimbi eziyambako abayizi abaliko obulemu okumaliriza emisomo gyabwe e Makerere. Ekitongole kya poliisi mu ggwanga kisiimye abaddusi baakyo nga bakulembeddwamu Joshua Cheptegei. Bano kuliko ASP Joshua Cheptegei, IP Petro Mutai, ASP Star Chesang, IP Masenchelengat, PC Martin Majengo ne PC Victor Kiplangat. ASP Joshua Cheptegei yawangudde zaabu mu mbiro za mita 1,000 ate Inspector wa Polisi Petro Mutai yavuddeyo ne feza mu mbiro za mita 13 ez'okubuuka obusenge nga bw'ogwa mu mazzi. Bano basimiddwa ekitongole kya poliisi n'ekijjulo ekyateekeddwa ku Protea Hotel mu Kampala nga amyuka omuduumizi wa poliisi James Ochaya eyabadde omugenyi omukulu. Cheptegei yasabye ekitongole kya poliisi okubafunirawo bbaasi kika kya kosta okusobola okutambuza abaddusi mu bifo eby'enjawulo. Success, as we know, is not merely the result of hard work. It is the product of unwavering discipline, a quality that is deeply ingrained in the ethos of the Uganda Police Force. Awamu n'ebimunaffe omulungi atugoberera agataliiko nfuufu bwekati bwegatambudde ekiro kya leero. Tukwagaliza okusigala munaffe ng'otulaba. Pulogulaamu ennyuvu nnyingi zikyajja, fayiro ku mmeeza n'endala. Mukama akutukuumire, sula bulungi.